Video eno temulimu bya bufuzi okukakkanya wadde okuvvoola omuntu yenna era mbadde mbasaba mugimvugireko etuuke ku muyimbi Eddy Kenzo. Muganda wange Eddy Kenzo mu buli kika wabeerayo erinnya eritabbulwa. Nkiddamu. Muganda wange Eddy Kenzo mu buli kika wabeerayo erinnya eritabbulwa olw'obunene bwalyo oba olw'obuzito bwalyo. Ng'abakulu mu kika baakiraba nti erinnya lya jjajjaffe gundi bwe tunaalibbula mu muntu ayinza oddikoleramu amanyanga n'awunzika ng'ate ayonoonye n'erinnya lya jjajja waffe kyova olaba amannya agamu garizavingibwa ne gakwatibwa ng'ekyomuwendo mu kika ne batagawa bantu balala byonna okwewala okuttattana original version ey'erinnya eryo. Kaakati ne mu nnyimba ezirina okuddibwamu mu Uganda olwaffire Bongole Lutaya Born in Africa teruliimu. Nkiddamu. Ennyimba zonna ezirina okuddibwamu mu Uganda olwaffire Bongole Lutaya Born in Africa teruliimu. Fire Bongole Lutaya alina ennyimba nnyingi empisa zo Diana Nazagwacho oba n'ennyimba endala omuntu z'asobola okuddamu. But Born in Africa tewali muyimbi mu Uganda asobola kuddamu luyimba lwa muwendo ng'olwo Eddy Kenzo. Eddy Kenzo gwe njagala owulirize ku version ye ya Born in Africa. Owulirize ne ku version ya Fire Bongole Lutaya eya Born in Africa. Bwe wabadde oyimba Born in Africa anyway kansooke Fire bwe yali ayimba Born in Africa yali ali so proud okubeera omufirika, yali yennyumiriza mu kubeera omufirika, yalaga ebirungi ebiri mu Africa. Naye gwe mu verse we wabadde oyimba I was born in Africa wabadde nga alinnye ku lyanda oba wabadde nga ali mu kukaaba olumamiro nti tukozebwa kajjiri mu Africa so nga original version y'oluyimba olwo yali ewaana Africa bweri amakula. Naye gwe bwabadde oyimba eyiyo nti I was born in Africa wabadde ng'omwana ali ne muka kitaawe nnyina najja n'atandika okumulombojjera ennaku muka kitaawe gy'amuyisaamu. Fire Bongole Lutaya bwe yali ataddemu kadribu akagamba yalinga alumya abalabi oba yalinga alumya abazungu nti abaddugavu tuli bakabi yali adalya naye gwe wabadde ogamba oyo wabadde nga olinnye ku lyanda n'otandika okuga aci eryanda linjokyezza yeyo enjawulo. Ne mu nnyimba zo mubaamu oluyimba lwo nkakasa naawe Eddy Kenzo mu nnyimba zonna z'oyimbye ku nsi ezinyumye n'ezitanyumye nkakasa mu nnyimba zo mubeeramu oluyimba lwo ng'era oli wakukwatira ku olwo oluyimba lwo mwana tumuyinza okuvaawo bubi. Kibanga Eddy Kenzo bwe najja ne ŋŋamba nti akayimba ka City Alosi ka kisiru nnyo naye ng'ate gwe ke kakkubira akaggi okugenda ku international level. Awo mbeera musiru kubanga olwo lwe luyimba lwo olukufudde kyoli. Kakati ne mu nnyimba zo mubaamu oluyimba lwo. Njagala tukkirize tugaane Fire Bongole Lutaya yabonaabona n'endongo mu Crane Band wuyo agenzeeko e Congo paka lwe yagenda e Sweden oba n'agenda wa munnangi oluyimba Born in Africa lwe lwakakasa ensi nti Fire Bongole Lutaya ddala muyimbi nnyo. Era mu kiwandiiko kyeyasomera ku Sheraton Hotel omwezi gwali gwakusatu oba ennaku z'omwezi nga 11 omwaka 1989 ng'alangirira nti alina siriimu yagamba ekinnuma mbaddewo ebbanga liddene ng'omuyimbi naye ensi entegedde luvannyuma nnyo nga mmaze okufulumya Born in Africa. Mu bufunze Born in Africa ye muggalanda wa Fire gwakwatanga akalira. Kakati omuggalanda ye buli lwakulaba nga gwe omwemoolerako kimuyisa bubi nga nange bwe najja ne neemoolera ku City Alosi wo eyakkubira akajji Eddy Kenzo. Eddy Kenzo omuyimbi bamuyita Geoffrey Lutaya mu audition za Emitos mu mwaka gwa 1994 yagezaako okuyimba oluyimba lwa Fire Bongole Lutaya omubeezi gyali gye lwamukomya ye kennyini yamanyiyo so nga ate bw'otunuulira eddoboozi lya Lutaya Geoffrey liri close ku lya Lutaya Fire naye olaba ye yalemwa ate gwe Eddy Kenzo atayinaamu vocal ability n'emu. N'ekirala Eddy Kenzo okubeera n'ekikonfide si kibi nnyo kubanga mu statement yo wagambye tewali luyimba lwa Fire Bongole Lutaya
lusinga lulwo buzito oba osanga muganda wange Eddy Kenzo oli mutuufu kubanga ye gwalina okubeera number 1 faniwo ye gwalina kusooka okwekkiririzaamu kakati nawe Eddy Kenzo bw'oba wekkiririzaamu si kibi naye njagala omuntu w'ow'omunda omugambe ekituufu kiri nti wadde mawulire njogera bino naye nnimba omusajja Fire Bongole Lutaaya yali w'amaanyi nnyo sigaana oyinza okuba olina w'omusinza okutuuka ye waataasobola kutuuka naye Eddy Kenzo omusajja oyo muwe ku kitiibwa bw'aba yasobola okutuuka wonna we yatuuka mu mulembe ogwaliko radio emu mu mulembe ogwaliko TV emu mu mulembe ogutaaliko WhatsApp mu mulembe ogutaaliko platforms zitunda music tudde Eddy Kenzo mulina omukisa wakakuba akayimba wano kali mu America essaawa eno Abafrigo bakolako oluyimba I think yali Maziga Nnyama e London ne bamala okukwata oluyimba olwo e London ate bakibuuka be bakomawo ne teepu eyo kakati ebiseera ebyo nga kizibu nnyo tambuza music nga bwolaba olwaleero kubanga bakayimbira nabo baali London nga ne Africa eri London Africa bw'emala okukola oluyimba Amaziga Ennyama neddayo kakati akatambi bakawa bakayimbira bakabaleetere nti luli oluyimba lwabanga lwakutambuza butambuza essaawa eno oluyimba lwetambuza lwokka naye mu era ng'ennyimba olina tambuza ntambuze omusajja oyo bw'aba yatuuka eyo yonna gye yatuuka muwe ku kitiibwa ate era manya nti eryo ekkubo lyoli mu kutambuliramu omusajja oyo ye yalirima so leka kudda okwejaaka nti mu nnyimba zange tewali luyimba lwa Fire luzitowanga nnyimba zange ennyimba zo ziyinza okuba zizitowa naye nga nsawo ya mayinja ng'eza Fire zaali zitazitowa kapapajjo ka gold akapapajjo ka gold kaba kazito nnyo okusinga ensawo z'amayinja sikugaana kubeera na kwekkiririzaamu oba na confidence y'amaanyi naye confidence yo saagala ekutuuse kwana kadaaga owulidde Kenzo confidence yo saagala ekutuuse kwana maama kadaaga beera n'ekikonfide ekyo naye mu mutima gwo manya w'olina okukola ki okukoma ate era ekyo kyolaze mu mawulire gwe mu mutima sigala n'amazima omanye omuyimbi Bebekulu yansanyusanga nga bw'ajja ku TV akugamba yenze number 1 Jose Chameleone ye number 2 then n'alyoka kugaa ye Bobi Wine number 3 naye nga mubeera naye eri munda gamba ekyamazima kiri nti tuyimba naye akasajja ka Chameleone ke kakyali n'akati nti amazima mu mutima yageesigalizanga wadde public yagiraga nti yasinga kakali naawe si kibi okwewaana oba okubeera number 1 fan okubanga teri anakukkiririzaamu nga tosoose kwekkiririzaamu naye mu mutima gwo njagala osigaze ekintu kye bayita amazima nti Fire Bongole Lutaaya agenda kubeerawo ebyeya n'ebyeya mwagambye oba ttiimu ye mukugamba nti Fire Bongole Lutaaya muyimbi wa season yes Fire Bongole Lutaaya ayinza okuba omuyimbi wa season nti ayina season ya Mukenenya ayina ne season eya Christmas but gwoyina season kisinga oba oliba ofudde oluvannyuma lw'emyaka 3 because leero tugenda mu myaka 34 mu December omwaka guno tugenda mu myaka 34 bukya Fire Bongole Lutaaya tuva ku maaso naye bw'aba Fire Bongole Lutaaya akyali discussion olwaleero wakubanga alinayo ka season ke owange Eddy Kenzo gwoyinayo season emu bweti eri kusobozesa okwogerwako oluvannyuma lw'emyaka 34 ng'ofudde Fire Bongole Lutaaya alina oluyimba Born in Africa lwewazeemu naye gwe luyimba ky'omuntu olwo lwalyegomba okuddamu oluvannyuma lw'emyaka 34 kuupe ekale sikerewu ukere njagala okompeyalinga oluyimba olwo kuba Fire Bongole Lutaaya lwewazeemu Born in Africa olugerageranye ku kuupe ekale sikerewu ukere kyemmanyi kiri kimu nawe Eddy Kenzo waliwo ennyimba ze ezitakunyumira naye nga wazikola ate ne zikukolera ssente naye nga naawe tezikunyumira ng'ogamba eno yali jjada y'amaanyi nnyo naye waliwo ennyimba zo ezitakunyumira naye waliwo wootuuka n'oteewagira wadde oli muyimbi w'amaanyi by the way naffe waliwo tukola vidiyo n'oddamu n'ojja n'ogamba eno tennyumidde nti buli muweesi naye abaako n'ebitakola ki
n'ebitamunyumira. Kakati gwe nnyini nnyimba waliwo ezitakunyumira ate z'oyagala okugeza ku luyimba lwe wazzeemu. Awo Eddy Kenzo walimbye nnyo. N'ekirala mu kuddamu Born in Africa wabadde oyagala kulaga nsi nti omanyi nnyo, tewali kikulema, buli kimu okisobola. Naye nze saagala kuddamu kugamba nti wakkakkanyiza oluyimba lwa Fire Bongole Lutaaya. Abantu saagala muddemu mugambe Eddy Kenzo nti Eddy Kenzo yakkakkanyiza oluyimba lwa Fire Bongole Lutaaya lwe bayita Born in Africa. Nedda mulimba oluyimba lwe lwakkakkanyiza Kenzo. Eddy Kenzo tannakkakkanya ku Born in Africa. Born in Africa ye yakkakkanyiza Kenzo, ye yarabisizza Kenzo. Ekirala Eddy Kenzo ye bakutenda okudduka toyitawo osula. Tukkirize nti ekyokuddamu ennyimba kyakwesamba, ate ng'olina peeni esobola okuwandiika ebibyo toddamu nnyimba, kubanga buli lwoddamu oluyimba ennyimba zonna zoddamu ottanzite. Wadde oluyimba lwa Monique Seka Misuwa ne kinnuma n'ensirika ne ŋŋamba ye nfaaki, n'ogenda kuwa kanda bongo mani moni olwo n'olutugumbula nera n'ensirika. Katoze ne kuwa Fire Bongole Lutaaya naye olutugumbule. Nedda ekyo tekigenda kukikkiriza. Kikomye embagirawo. Nze Yekolera Itongwa. Temubaddeemu politics, temubaddeemu feelings, wadde okuvvoola oba okukakkanya. Nzizeeyo ewaffe.